yako akawuwo ne banonyereza abantu abo bawalinga wokeberebwa naye kati ekita kyaliwo bannaddiini wamu n'abasawo b'oku byalo bayite ba VHTs nga bakulembeddwamu Bishop Ivan Lugolobi ne Namuli Jenny basabye gavumenti nabo okubalibwa mu ttuluba ly'abantu abatalina kulemesebwa kutambula naddala mu kiseera kino eky'omuggalo kubanga obuweereza bwabwe bwankizo nnyo mu bitundu gye bawangaalira batubakolagana lwaddaddiini lwadda e n'abasumba abalimu epiita mu bantu basobola basaba obuyambi obw'emmere which is very difficult. Lots of them not bad. Now we're going to go. Bano okwogera bino babadde mu lukiiko olwayitiddwa Diso w'ewakiso Amanya Kankwindi nga lwetabiddwamu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo wamu n'akakiiko akalwanyisa ekirwadde ki COVID-19 mu disitulikiti ewakiso. Twekuŋŋanyizaamu ekintu kino okutaasa n'okuyamba ku bantu baffe. Bantu baffe bambi babadde bubi nnyo. Oli akusanga mukubo nga mutuufu otyana okuyita mukubo. Just because abantu bagenda kuyikira oli agambye kansaasaavuna za nabbanja, siina kyakulya, njagala kino, njagala kino naye ate ng'oli muntu. Sola kusustaininga kwanza ntwale ebyalo bina sola kusustaininga byalo bina nga sina na chenafunyo kuva jenchikirira na muri jeni nga yakula ba VHTZ mu district 10 ewakiso asinzidde wano nasaba government nabo batekebwe ku musala kubanga bakolera bwerere era nga bano diso abagumiza nga bagenda okutekebwa ku lukiiko olwa COVID-19 task force olw'ekyalo okubasobozesa okubaako kye bafuna ekirala ba VHT tukola nnyo buli kyalo kiriko aba VHT bana buli omu babiri babiri balina obuvunaanyizibwa bwabwe naye ng'ekisookera ddala naffe twagalayoko ku kasaala kubanga bannange tukola nnyo kati nga ssebo njagala RDC ssebo okwogera ku kintu kya COVID oli eyasooka waaliwo enkola nti omuntu bwe yavanga gy'avudde nga bamunoonyerezaako oba bwaba waafi afudde ku kyalo nga batuweereza abasawo ne bagenda mu kitundu ekyo oluvannyuma diso akulembeddemu okutongoza okugaba emmere yabaweereddwa abakansala b'ekitundu kino okuyambako okudduukirira abakadde wamu n'ababali mu bwetaavu ewera ddala ttani bbiri so twetegereza nga tuyina tujja obumu ng'abakulembeze mu kitundu kyaffe tusobola okulabulako kyetukolako okulaba nga tuddaabiriza abantu baffe abazibanyigiriza omuggalo kakasa bingi tuli ntukako ng'abakulembeze singa tunasobola okukakasa tusobola okubeera obumu abantu abalala abasoswaziddwa nnyo mu nkola eno be ba VHTs era VHTs bano bajja kuba bali ku lukiiko lwe bayita Village COVID-19 Task Force gye nkiikira sinafune wadde 10 naye nga bagamba mpa n'olyamu buli nga bambi oli touched twomugobe naye n'omugambo mumanyi nina kusakireko naku embanfu era ky'oba ofunye kyonna ekimukwasa n'okimuwa neyanza naye nekino kye tutadde olunaku lwaleero tukoze olw'okuba tubadde twagala okutuusako obuyambi eri abantu baffe bakansala bano nga bakulembeddwamu Wasa Emmanuel wamu ne Lubuka Henry banyonnyodde ensonga eyabaviiriddeko okudduukirira abantu b'ekitundu kino abasinga basuubuzi basuubula Kampala n'oluvannyuma lw'okuggala ekibuga ekibuga ne bakiggala nga tebakyasobola kutambula genda Kampala kukola mirimu gyabwe embeera ebadde banyigirizibwa ne banneefe nga abataxi tubiri twebaza olukiiko ono olwategese ekintu kino yenna anaaba afunyeyo akatono alaba ng'ali bubi naye abataxi tuli bubi bannaffe bali mu mayumba tebakyakola abamu bapangisa balwadde tusinkanye obuzibu tolina bw'otuukira kulaba banno ono omutugeko naye twebaza kutunda akanaba kafuniddwayo abantu abamu ku abo abafunye ku mmere eno basimye enteekateeka eno ey'okudduukirirwa era ne basaba abo bonna abalina obusobozi okuvaayo bayambe ku bantu kubanga mu kiseera kino bali bubi ddala ekituufu kyo gavumenti yadde egezezzaako pulogulaamu ez'enjawulo okulabika ng'edduukirira abantu naye ng'abantu bangi nnyo tebasobodde kubeera nga batuukirwako abantu bangi baagambibwa ssente ya nabbanja naye buli akusanga agamba kansala ffe ngale tusobodde okukola ki kubaako ke tufuna neebaza mukama katonda atusobozesezza okukwata ke tubadde tuyina ne neebaza na buli kinnoomu asobodde okukuŋŋaanya kaakuŋŋaanyizza n'akaleeta tukagasobole tukagabira abantu Ajay Samuel yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television be tunasobodde okukafunira tujja kuba tukabatuusaako mwebale nnyo banaabategesi amanyani amanya asigadde nsubugala gyabwe bamanye nga Judisa.